Katukiro wa Busogo wisha Dr. Joseph Mbawa Ansekere. Babada atongo ziteka teka zokuza wiki ya Bavubuka mbitundu vya Busoga. Ebi itidwa Busoga Youth Symposium Wiki. Mubaka ya bati seminisa Obwakyabazinga. Uwenso ngazebwe wishitwa Johan Chitio Machora. Katikira razo Bwenyamivu. Olwempisa zisi use Mbavubuka. Abawanga mbitundu vya Busoga chintu cha agamanti. Chandivira kwa Busoga. Okusigali ye mwega mbulichimu. Alivi ulirako. But that is very, very important. Behavioral specialist. Kumanga, abana baife mubuze. Banange mubuze, mwabula ira mubumpimpi. Katukira muvabala wano wasinzi de. Na kubiza Bavubuka kuchusa mne isazawe. Waba kutuka kubuanguzi mbula mwensi. Nga Bavubuka. Keyo, ayo msazewo mugate mwabi intu kugapangisa. Imwebene mwabangati mugenda. Buti OWC. Eri wano, yeidye yakoba tituenda tuba wenkoko. Tuba wembi dimwaye. Tuenda tuba wekoko mukole mzje musimbe. Aye kabiri ero dabo nango omuntu bamweire koko amlese wansi womuti. Mindset change. Minisa Bavubuka Obwakyabazinga bwa Busoga. Obwakira Veronica Kagono. Akoda Bavubuka okwetanya mu bunje bikujjiko bino. Ebitegekeddwa ku kitebe ky'Obwakyabazinga ekikulu ebugembe. Omugenda okubeera eby'okuyiga ebyenjawulo ssaako n'okufuna obujjanjabi okuva mu bakugu ab'enjawulo. I think it's time Abavubuka okubanga. Bega okweyogerera ku nsonga daibwe nga Bavubuka bega okuvayo ba demanding for change. Mirundi mingi tuli kusigalira inuma. Time around youths muveyo mu demanding for services. Deliver of services dibenga dibatukako. When it comes to services edili mu health sector mu disabe mu road sector mu save services edombenga musobola okwogera nga Bavubuka kubanga butunabanga twerese inuma Busoga ifiteja kubanga ekulankulana. So it's high time to veyo tuogere kunsonge didi kutuluma. Obwakira Veronica agamba nti Bavubuka balina ebisoomooza bingi naye tebafuna mwaganya kubyogerako wamu n'okubigonjoola. Veronica alambudde enteekateeka bwe ziyimiridde ng'Obwakyabazinga bukuza wiiki ya Bavubuka. Ebirowoozo byaife Abavubuka tulina ensonga ningi ediri kutuluma mu Obwakyabazinga bwa Busoga muno aye unless nga tuviireyo twayogera ku nsonga daife ediri kutulumanga Abavubuka ndowooza nti tujja kubanga tusigalire inuma. Dana na matofu ngono mukungu kwa mshirongo cha USAID. Aga mantubade wa mkenya pwerisa nye nkuli mbitundu vya Busoga vya njaulo. Okusinga damu mialo. Abavubuka babitidiri okwe sigaga na ina akawuka kwa mkene mbia. Especially Abavubuka abali masomero niba na abali out of school. Na matofu aga manti abana abubu wala banji mbitundu vya Busoga. Abafune mbutu ngatibani netuka. Ejuncha esecho vla bediobula mbu abana bano. Kwagere ku nsonga abaana abato okufuna amabunda nga bakali kwetuuka. Muli mu district sininji edisinga butinga mu Busoga tugemye kifo almost ne kisoka ku baana teenage pregnancy rate. Na matova agamba nti bakozesa symposium eno okutuusa obubaka bwabwe eri Bavubuka mu bitundu bya Busoga. Era nako Bavubuka okujjumbira enteekateeka za Bavubuka mu sabbiiti eno. Ensonga eyo tuyida ne twogera ku n'Abavubuka. Osanga waidaba wenchuka choka mchi mumbera daibwe. Musabiti ya Bavubuka eno mutegekeddwa okugaba omusaayi. Okujjanjaba abantu wamune misomo egy'enjawulo okwamba kugwa ab'enjawulo. Atuija kubanga tuongera okubatangaza ku Ministry of Health, Teenage Pregnancy, ni services edenda uledigwa mu Sexual Reproductive Health and Rights.